Neba za mukama kulwa mutundwe. Neba za katonda. Daddy sifu kamira nti gwe katonda na ye chinka katako. Neba za katonda. Kulwa tatafo musumba to mugerwa. Kulwa mama afe Justin mugerwa. Mubutufu tuje mutundwe nga tetulina bwe tuli. Na ye katonda yabawe ekisa. Ekisembe za batalina bwe bali. Daddy mukama akuomukisa. Neba za mukama wenajire mutundwe. Mubutufu nga nebwoba ngo yagala otya bwe ngamba nti obeere mukwano gwange nga tosobola kunjagala. Nzijukira ebiseera ebyo wenajira wano natandika okujja nga ndina olubuto. Waliwo mukwano gwange eyandagirira n'angamba tugendeyo gendayo naye nga sibyagala. Ng'era bw'obeerawo ng'oli musibe naye ng'ate olowooza oli mugezi. Naye neebaza mukama mpola mpola ne ntandika okujja ng'ensi enkutte ng'enfunzizza. Nava mu kyalo ewaffe ng'ensi yanfunza okuva mu buto bwange. Nakula simanyi nti ensi erimu essanyu. Era nakula simanyi nti omuntu ayagalibwa. Era nakula simanyi nti nange ndituuka ekiseera ne mbaako kye ndi. Mukama yeebaziwe. Nali nagaanibwa mu kika kye mu nnyumba ya kitange nga teri. Okusoma kwali kwagaana ekyongana kita. Kubanga nafuna olubuto nga ndi mu P6. Nalina emyaka 16. Saalufuna lwakuba nti nali njagala. Naye ng'emizimu gy'ekika n'ennyumba ya kitange bwe yali obusibe obwaliyo. Yankonekitinga n'emaliriza nga ndufunye. Mukama yeebazibwe. Kubanga bwe nalufuna n'emaliriza nga sirina kirala kiddako okuggyako okufumbirwa. Mukama yeebazibwe. Era ekiseera ebyo taata waffe yatuuka ekiseera nga ffe nze nda ya maama wange nga ffe byana nga ffe gaana nze nakula bampita amannya asatu. Bampita lino, bampita kino, bampita guno. Era nga bw'ogamba guno nga manya bayita nze tekyetaaga kuyitaba nzija buzi. Bwe bagamba kino kiririddawa nga nzija buzi. Bwe bagamba liririddawa nga nze nzija. Mukama yeebazibwe. Nze nakula nga sambala nga ko lugoye lugulibwa nti balungulidde nga nze. Wabula nga zirekeddwawo baganda bange, nina mukulu wange, tataffe yali ng'akola mu Central Market ye Jinja. Kati yali mutunzi wa ngoye enkadde. Kati bwe yazijjangayo nga bo babawa nga nze ezibaleseewo ze bampa. Mukama yeebaziwe. Wakati mu mbeera eyo nga yayana okufuna njagala nga simulina. Naye bwe nafuna olubuto ebintu ne byonoonekera ddala. Neŋŋaanibwa n'endiba n'ensiraana. Maama waffe ebiseera ebyo nafunira olubuto nga sisita wange gwe nzirako eyansooka okufuna olubuto. Ne maama waffe n'anoba. Ne tugenda ne tumugoberera. Ne mukulu wange yali asoma yali mu siniya 3 ng'agenda mu siniya 4. Taata waffe n'amuuma school fees ku lwaffe ababiri abafunye embuto. Wafuna olubuto ng'oyagala kubona ku bizibu. Daddy olubuto saalufuna nti njagalawo na bizibu naye group. Nali muto ate n'embeera n'emikwano nga mikulu. Kati emikwano egyo mwalimu abawala nga balina famire nga bava mu famire engaga ate nga ffe ewaffe nze ewaffe nga bwe mbagambye. Taata ffe teyali nnyo mubaavu ennyo teyali nnyo mubagaga naye nga tisi ayika waali. Kati ffe ewaffe nga tetulina nti nga bw'ogenda ku ssomero bakugulidde oba kyapati oba bakupakingidde ebyokulya nga tugenda na kawunga ng'eggwolu lumonde nga kyekyokulya oba muwogo amawolu. Kati bano abaana bajjanga ku ssomero n'ebyokulya. Kati olw'okuba nze neebaza mukama nti nali mugezi. Mukama yeebazibwe. Kati bano abaana baabagagganga amagezi tebagalina. Kati nze nga ndya ku byabo olw'okuba nali mugezi. Ne batuuka ekiseera ne babikoowa nga baŋŋamba ebyaffe by'olya naawe ovujja bisasula. Mukama yeebazibwe. So awo mpiriyodi ew'entyo ne mpangibwa ne nfuna omuvubuka n'ankola olubuto. Si lwakuba nti we nali njagala. Mukama yeebazibwe. Ne ndufuna omuvubuka n'adduka kubanga tataffe yali mukambwe nga bwe bakugamba nti Thomas akoze bwati oba ewa mwami Thomas waliyo ensonga mulokolenga ekyalo kyonna kirya tataffe yali mukambwe nnyo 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 kati ng'ekyalo kyonna kimutya omuvubuka bwe yafuna olubuto nalina wa 16 ye nga wa 17 embuzi n'embuzi fena nga teri ayagala twala munne. Mukama yeebazibwe. Nadduka ku kyalo nange neemaliriza
ngatudu setu genze ni mama wafe, mama wafe ni yeo mbekira, nange netumubera konga tuli yaba wala basatu. Sister wange yali afunye olubu, yali asoma bwe yagaano kuswa, bwe bamuma school fees. Naye n'afuna olubuto kukyale wa mama afe gye bamuzaala, ng'omusajja alina abakazi babiri. Ne tubeera ne mama afe munnaku empitirivu ennyo, mama afe bwe yeewombekera, nga batunda walaji. Mama wange ng'atunda walaji okufuna ssente ze tunaafunamu sabbuuni oba ekyokulya oba ekintu kyonna, Mukama yeebaziwe. Kati wakati mu mbeera eyo, mama wange nga akaaba, olunaku lumu nali nkaaba amaziga ange mbeera enzibu walidde, nga sirina busobozi bwonna. Nayagala nnyo okusoma naye kyannumanya kubanga kati mu periodi eyo nga obusoma kuganye. Ne ngamba taata wange nkusaba onnyambe nzireyo ku ssomero kubanga abasomesa baali banjagala. Waliwo omusomesa omu yali ansomesa nebaza Mukama yajjana wano yalokoka kati. Yagamba Edith bw'obanga Katonda asobola okufuula ekyo ky'oli tekyetaaga kumbuulira njiri. Yali anjagala nnyo n'angamba gamba muzeeyiwo asobola okukuwaayo at least ekitundu nange ntoopingeko waakiri kiri kye nkulabamu kisobole ovaayo. Bwe nagamba taata wange yaŋŋamba gwe waddankaana. Ebyokusoma byagaana kasitoogaana biba biganye ne mbivaako. N'ensalawo ng'omuntu okuyiiya nalima kasooli ne ntema ebikata bya lumonde nga ndowooza nti bwe naatunda njafunamu school fees nzire ku ssomero byagaana. Nemaliriza nga tugenze ne maama waffe naye olunaku lumu nali nkaaba ng'omwana mulaba nga nange wendi ng'embeera nzibu maama waffe ng'abazadde be bonna baafa. Kati waka waliwo omutinga gulimu amalaalo ne ngenda ne nkaaba amaziga nga bagamba abafu bayamba bwebakaabira n'obayita basobola okuyamba. Ne ngenda ku malaalo g'abo abagenzi abaali bamuzaala ne mbegayira ne mbagamba munyambe munyambe nange at least nzireyo nsome munyambe ne mbayita amannya naye saafuna kuyambibwa. Kazini brother afe bwe yajja n'abuuza Edith aliwa, maama n'amugamba wuuli eri ali ku malaalo gy'akaabira. Najja n'aŋŋamba obadde ki, n'emugamba mpulira ensi egaanye. N'aŋŋamba bw'ati, Edith wazaala omwana tokyasuubira suubiri yonna bw'ozaala oba omaze kati oli mukazi. Tandika obulamu obw'abakazi abakulu, ogenda funa omusajja ofumbirwe. Nayaga Katonda mu ggulu nga sirinaayo yadde nankwana yadde ansiiya, nga sirinaayo yadde essuubi nti walisobola ovaayo. Kyava ŋŋamba tokaaba, ndina mukwano gwange asobola okukuwasa kubanga yeetaaga omuwala omuto. Musuubuzi atunda agula kasooli, osobola obala minzaani. Nagenda okulaba mu butuufu nga minzaani nsobola ogibala. Omusajja n'ajja yamuleeta kawungeezi, bwe yantunulira nali mwana muto nga ndi muwala ng'ekiwala nga bw'omanya ebyana ebitibanga byaka mu myaka 16. Bwe yandaba yali mukulu emyaka 45 nga ndina 17. N'agamba brother cousin brother wange nti omuwala amulabye musiimye mwagala ngenda amuwasa. Nali sirina option. Sewaaliwo kukyala tewaaliwo kwanjula okuba nali mukoowa embeera nga yantabula nga ndi awo. Nakkiriza bukkiriza ne tugenda ne tutandika obufumbo. Yanona kawungeezi nga zze n'akagaali kamaanyi ga kifuba. N'antwalira ku kagaali kamaanyi gakifuba nga ŋŋamba kankutwaleke wa mukwano gwange nkuzze. Yanvuga antwala mu maka. Ng'ewaka wantwala waliyo abakazi basatu ŋŋenda kuba waakuna. Bwe natuukayo natuukira mu kayumba kaali kasiisira, yali ssaawaawo ng'essaawa nga bbiri ez'akawungeezi. Nagenda okulaba ng'omwana bujja nga bunnyaniriza nga abakazi bajja. Ekyasinga okunkwatako siyesiri erabira. Bandeetera ffene n'olwaleero ekyo ekintu ekinzivanga mu bwongo nga ffene bamuteeseeko omunnyo ne bamuteekako ne kamulali. Mukama yeebaziwe. Ne bampa kati bwe nakwata okulya ne neebuuza oba biki bino kiki bwe bityo bwe bibeera enewe ne binnema. Nagenda okulaba nga ntandise obufumbo. Ennyumba yali yasubika sisira nga tekuliiko nzigi, tugirimu abakazi babiri, omu ali wali yamuzimbira akake n'omulala ali waali, ffe ababiri nze n'omuto gwe bawasizza n'omukulu
twali mu nyumba emu oli omukazi nga mama wange kyenkana jajja wange naye nga ngenze kubeera mukazi mujjawe.